Please. Thank you so much. Thank you so much, Honorable Chair and the Electoral Committee, the commissioners, members of the place, the Fourth Estate, my delegation from Kawempe. My name is Luemba Ruswa Muhammad, aspiring Member of Parliament for Kawempe North Constituency. Honorable Chair, when this press, when the press was declared vacant for the position of a Member of Parliament, Right Honorable Chair, together with my team, we organized ourselves under the guidance that was written, that was shared on different platforms of the National Unity Platform. Right Honorable Chair, and for that effect, I am here to present my letter of expression of interest to this very position, where I pray, my request is to request my National Unity Platform leaders and all members of the National Unity Platform to kindly abide with me in this journey of fitting the position of the Member of Parliament. Right Honorable Chair, if you can accept, I present to you the letter of expression of interest to this honorable committee. Thank you. Thank you so very much. Nakachiko ba commissioners mwenna abatuula kachiko kano. Abatuula kachiko kano era okubebaza omulimu ogw'amaanyi nnyo gwe mukola. Njagala okwebaza bannamawulire be tutambudde nabo ebbanga lyonna okuva muganda waffe Honorable Segirinya bwe yava mu bulamu bw'ensi eno, era nga wakati mu lugendo lwe olyawo olw'ebyobufuzi mubadde mutambulanga naye, era njagala okwebaza omukwano gwe mundaze. Right Honorable Chair ne ba commissioners abakakiiko kano, abantu bano abandi emabega be bantu bali bennyini abaffe abeesimye ab'e Kawempe North, abantu abasiiba enjala era osobola okulaba expression yaabwe nti ddala abantu b'e Kawempe bennyini bendeese, temuli ba bitundu birala. Honorable Chair, bwe nawulira ekifo kino bwe kyalwaninga vacant nga mukadde waffe amaze okufa, akakiiko k'ebyokulonda twatuula nako era ne katuwa enteekateeka, then oluvannyuma ngenda okulaba nga emikutu emigattabantu egyaffe egya National Unity Platform mutaddeyo ekiwandiiko nga kiraga nti eri abo abeegwanyiza ekifo kino bajje n'ebintu wammanga, ebimu ku ebyo bye mwateekamu yereeta gye bayita expression of interest, ekirala n'ebirala nga bw'obinyonyodde, era mukama wange ekkiriza nkulage ebbaluwa yange mu butongole esaba ekibiina kyange ki National Unity Platform, nga nkisaba nti nange njagala mbeemu ku abo be basunsula okwetaba oboolyawo kuba naavuganya mu kifo kino ekya Kawempe North Constituency.
Honorable Chair, ebbaluwa yeno mukama wange. Kale, thank you so very much. Now, submit all documents at once. Okay. Yes, this is the letter from UNEP, a letter of verification of results. I think this is a little fundamental, and they have a lot of interest. This one of senior 4. And this is certifying that the candidate named below you got a certificate of education, examinations and obtain the following results. Name of candidate Ruwemba Alex. Next number you can see it. U0884/094. Year of sitting 2015. Level of examination Uganda Certificate of Education. Mpererwe Mwererwe Secondary School. Ye center kwe yatulira Max Trader Gaziba somera. Yes, DDPO. To confirm a few things, the commission will look at them. The original Zumsek are at West State area in the Landos. Yes, statutory declaration, then the Gazette. Yeah, check for us. At the CV, Mr. Commissioner Kayabula is here, the original one. Makalan Institute of Business and Management. We're measuring all these documents to confirm because the public is interested in knowing whether the candidate we are having is a qualified candidate. That's why to mentioning Manyadu Msajja, Yajana Ebimu, Nayenga interview Jakubaneko. Academic transcript, Uganda Royal Institute of Business and Technical Education, Ajedina. The word is a diploma in journalism. This is a certificate. Njalo kwebaza omulimu gw'amaanyi omukozi okuva obuolyawo akakiiko k'ebyokulonda lukavaayo ekalangira ekifo ky'ekawempe kikalu mukoledde ddala omulimu ogw'amaanyi ennyo nga akakiiko. Njalo okwebaza ku lwa Honorable Segirinya Mamadu omugenzi nti akakiiko ke kamu ku batudde wano era ke kaakola okusunsula okutuufu era ne kaba transparent era abantu b'e Kawempe abeesiimi bayina essuubi gye muli teddoboozi ly'omuntu owa wansi era omunaku asembayo mugenda kubeera nti muliwuliriza akakiiko kano. Njagala okwebaza ekibiina kyange ekya National Unity Platform mwempangalidde ebbanga lyonna mukadde wange yandeera Honorable Segirinya bwe twali tweyunga ku People Power ebiseera ebyo nga President tumuleeta ekyaddondo. Njagala okwebaza nti nali omu ku abo era ne munnyaniriza mu People Power Formation twali ffenna paka bwe twafuna political vehicle ya National Unity Platform era tutambudde ffenna. Enteekateeka z'ekibiina nzize enyigiramu zize nkozesaawo mutimbagano okulaba nti nwanirira eddembe lyabo abanyigirizibwa n'okusingira ddala abo bakwatibwa ku by'obufuzi. Zize ngenda mu makooti ag'enjawulo, radios ne TV ez'enjawulo nga oba olyawo ensonga ezo nziteekako nnyesiira olw'abaganda baffe abali mu kkomera. Bassebo ne bannyabo njagala okwebaza abaganda bange abamperekeddeko. Sheku wange ono mukama wange yimirirako muganda wange era mukama wange kitange Honorable Alan Sewanya na wino mbaka we Makindye East West naye atwegasseeko mu ngeri y'enjawulo. Ate njagala okwebaza ti mu mbeera yonna gye twayitamu okulwana okulaba nti oba olyawo mufuna eddembe lyammwe tontiiriridde mukama wange. Manyi bingi bijja kwogera naye oyo gwe mukwano omutuufu gwe tunoonya. Njagala okwebaza baganda bange bano Honorable Thomas Bagonza ow'Ewandege yatuze nga tutambula naye Honorable Nsereko Jamiru ne muganda wange oli omukubi w'amasimu ku radio omugagga Sawulembo n'abalala Honorable Kayabula Medi kansala kanso ne muganda wange Abudu. Njagala okwebaza ab'amawulire njagala okwebaza nammwe okutambulanga naffe buli lunaku era mbasuubiza nti empagi ez'ettaano ezibaleeta okutambulanga naffe nja kuziyimirirako omuli okulwanirira eddembe lyammwe b'amawulire nga nkozesa fula ya Parliament nja kukikola. Omuli okuba empawalinga nga nkozesa resources zange ntonotono nja kukola ki? Nja kukikola. Naye okusingira ddala ekikulu kwe kulaba nti nwanirira values z'ekibiina Honorable Chair. Values z'ekibiina okuziyimirirako era nkakasa nti sijja kubaswaza nga bwe mbadde nga nkola kubanga bw'otunuulira background yange n'ekibiina
ndowooza nze omu ku abo boogamba nti nkyali waggulu naddala kubikwatagana ku kibiina nzize ntambula nammwe empisa nzize neetowaza ntambula wamu n'abakulembeze era nkakasa nti omukululo ogwo gwe tukuumye tujja kwongera okubeera nti tugukuuma. Njagala okufundikira nga nsuubiza bannakawempe North abali wano olwaleero n'okusingira ddala muganda waffe Honorable Segirinya Muhammad, Honorable Chair ne ba commissioners, tulina akayimba ke tuzze tukuba wammanga, Lwana Segi Lwana, Lwana tufune kadi Lwana, Lwana Segi Lwana, Lwana tufune kadi Lwana. Nsanyuka nti nja kusanyuka nnyo ekibiina kyange ekya National Unity Platform nga kikonsidalinze manyi nti akakiiko kagenda kuba transparent and fair, kajja kubeera nga tekalina kyesigamye era nga kasa nti egimu ku mitendera egyo mwe bayita okusunsula abalina omutendera gugusooka tukoze eki tuguyiseyo kati emitendera egiddako gurawundi bikibi ate mukimanyi ffe tusinga gurawundi. Lwana Segi Lwana, Lwana tufune kadi Lwana. Neyanza nnyo Honorable Chair n'akakiiko. Njagala okubebaza bannamawulire abasobodde okutwegattako. Njagala okubebaza bannamawulire abasobodde okutwegattako olunaku olwaleero nga ndeeta ebisaanyizo wano ku kibiina nga ebisaanyizo mbireeta kakiiko kaffe ak'ebyokulonda akakulemberwa Honorable Mase Walukamba ne ba commissioners abalala. Njagala okubebaza abakakiiko k'ebyokulonda ka National Unity Platform tinzize lunaku lusembayo naye bampadde obudde ne banyaniriza ate ekyenjawulo mu kyo bangi babadde bagamba nti oba oliawo tuli bayaaye empapula tetuzirina tuleese ebbaga y'empapula era olabigenza okulabaawo nga tujjamu era okakananga endala bazirese ne bagamba twagala zino. So njagala okukibeebaliza kati eyo step esooka ewedde era be babadde bagamba nti mubaddemu propaganda agamba nti tebagenda kwewandiisa tebabamalira budde. Leero tuzze ebigere bye bino akakiiko k'ebyokulonda ka National Unity Platform katusunsudde omutendera ogusooka, tusuubira nti n'omutendera oguddako era nagwo tujja kuguyita kubanga tebagenda kuba bantu banjawulo, agenda kusigala nga nze luuswa nze gwe bakoze eki nze gwe bayise. Njagala okuddamu okubeebaza bannamawulire ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu okusingira ddala okwebaza era mu ngeri y'enjawulo nebaze Honorable Alan Sewanya na Wino wakati mu mbeera eno nga tuli mu mbeera ey'okusoomoozebwa ey'okuyita oba oliawo mu bizibu eby'amaanyi naye ayimiridde naffe mu buli mbeera yonna n'agamba nti ebyogerwa byogerwe nja kuyimirira nammwe. Era Honorable Alan Sewanya njagala okwebaza olw'omukwano omungi ogwo ate nange okunsasula kino kyonsasudde onsasudde kubanga mbadde nga mulwanyizi w'eddembe ly'obuntu bannamawulire mubadde nga mundaba ku kooti ez'enjawulo n'ez'abasibe ab'enjawulo ba Honorable Alan bano Sewanyana ne Honorable Segirinya omugenzi nga lwetuli nnyo nga tusiiba n'enjala tugenda e Masaka tugenda wa era webale kumbeererawo mukadde wange nkakasa nti nsiimye kubanga ekitegeeza obuwagizi tebuziba ssente zokka, obuwagizi guba mutima na kuyimirira naawe kubanga kati okunyimirira obuyimirizi wano it's a vote of confidence. Ampadde obuvumu kakasa nti obuvumu obwo mukama wange bwompadde ate naddala mu byobufuzi bwe tuvuze tutambula nkakasa nti eyo nayo step ya waggulu nnyo, it's a distinction. Bakadde bange ekirala njagala okwebaza baganda bange bano Honorable Nsereko Jamiru, Honorable Bagonza abeesiimi abasiiba enjala abantu baffe abeesiimi oba oliawo abaagala obuweereza abantu baffe tebaagala ssente abantu baffe kye baagala bwe buweereza era baazudde nti omuntu omutuufu agenda okubaweereza yenze Luwemba Luuswa Muhammad. Ekyo njagala okukibaweereza mwebale nnyo mwebalire ddala. Mu ngeri y'enjawulo njagala okubeera nti mbasuubiza bannakawempe North mukadde waffe nga bw'abadde atambuza Honorable Muhammad Segirinya tubadde ne projects endala eziri pending nkakasa nti bannakawempe North nga muntaddemu obwesigwe kubanga ebibadde bikolebwa Honorable Segirinya nze mbadde omu ku bo era nga ndi mufumbiro ng'ekyetaagisa okubeera nti nfumba mbadde nkigiisa bulungi nnyo nekiteeka ku plate Honorable Segirinya n'alya. So nsuubira nti ku mulundi guno bannakawempe North nga mundabidde ddala kubanga nze muvubuka alimu muleese eno bonna bonna be mulaba abasajja bakulu naye nze muvubuka ate tukimanyi bulungi nnyo nti statistics yafuluma owa UBOS nga abavubuka ffe maanyi ffe percentage ennene tusuubira nti tukola okusalawo kw'amaanyi
era njagala mu kaseera kano okwongera okukunga bannakawempe mwewandiise mu kiseera kino ate mukole ne votability transfer abadde alondera Masaka abadde alondera Kabongo abadde alondera Wajangu olondere ekawempe ku lw'omukulu gwa Honorable Segirinya Muhammad. Mwanyinaze abuuzizza ekyerinnya ndi musajja musiraamu era nakyusa erinnya ebiwandiiko mu mateeka nakola didipo nentekebwa mu gazeti ekyapa kya gavumenti era nengenda ne ku biwandiiso oba National ID ekitongole ekikola ku ndangamuntu era ne processinga endangamuntu emitendera gyonna nenjigoberera era kyovudde olaba olunaku olwaleero endangamuntu eri Manyaga Luwemba Luswa Muhammad. Manyi nti bangi nnyo babadde awe bategedde naye tubali ahead kyenyinza okugamba okukyusa amannya saagakyusa for political reasons wabula nasembeza nniya yange omwaka gumu n'ekitundu emabega era nentegeera Allah kino kyaddirira oluvannyuma lw'okubeera nti mikwano eginneetoolodde omuli Honorable Nsereko Jamiru omuli Honorable Segirinya Muhammad ate eddiini etegeeza okugaba Honorable Segirinya ali musajja mugabi nnyo ekyo kyaleetera emmeme yange oba oli awo okusekeetererwa nentegeera Allah subhanahu wa ta'ala era kati empaji esooka ey'obusiraamu eyo nagikola so mbasuubiza ebirungi byererenga eddiini bwekyogera eddiini olina okukola oba oli awo saddaaka byonna tujja kubeera nti tubikola tutuukiriza ebyo naye nga nekisingira ddala obukulu zino zisegi box zino ze babadde bawulirako ze babadde boogerako obwogezi abamu oba oli awo nabo ne batuuka nozituuma simanga papi box simanga Congo box tuli ku mukulu gwa Honorable Segirinya segi box negenda sigala manya ga Segirinya tegenda kukyuka nti oba Luwemba box byebiki eyina kusigalayo kubanga mukadde waffe abadde alwanirira abanaku yengeri yomu yokka gye tuyinza okubeera ntusigaza omukululo gwe mu maaso ambulance zaffe nakati wetwogera ziri mu cooperating akawempe n'ebitundu ebirinaanye okuyamba abantu projects nyingi nyeza ndala zijja maaso eyo era nga muntaddemu obwesige twagala okuteekawo project nga ey'akawempe driving school nga tutagetinze oba oli awo tujongere ku technical institute gye tuyina ebadde ebangula abaana okwokya ebyuma ebadde oba oli awo ebangula abaana okukola emirimu emirala tujongereko ebangula abaana bayige okuvuga emmotoka kubanga omulimu ogwo okuvuga emmotoka gwafuuka mulimu bagenda mu makampuni ag'enjawulo ne babasomesa okola ki okuvuga so bwe babeera nga bakoze bayize basobola okubeera nti beetandikirawo omulimu. Well, I didn't change my name because of political interests. I converted to Islam and followed all the necessary norms of Islam. And after that, I went and made a DDPO, and I was gazetted. And I went to NIRA. They processed my national ID. That's why today you can see Luwemba Luswa Muhammad reflecting on my national ID. What is making you stand out as one of the people protesting for this position? Why should the people of Kawempe choose you to replace Segirinya and not anyone else? Well, today we are talking about the legacy of the Honorable Segirinya Muhammad. Why me? Well, I have been working with the Honorable Segirinya for quite some time, and many people have come out to actually praise the Honorable Segirinya Muhammad for the good deeds and projects he made for his people of Kawempe North, and being part of his team and being part of people that organize all these projects. So it makes me so different in the race. Others have been talking about these Segi Box projects. And for instance, I had one politician saying that they want to name it Papa Box. No. We are looking at the legacy of the Honorable Segirinya. Once I'm elected in office, I will prioritize these projects like the Segi Box. Segi Box, it will remain as it is. Segi Box to actually go on with the legacy of the Honorable Segirinya Muhammad. The hospital. So when I'm elected in that position, when I go in Parliament, my 100 days in Parliament, I will not change. I will go on, I will prioritize the health. I have to make sure that the hospital will revamp the hospital and other projects that have been pending. Back here. Not anymore. No,
I did not. I'm very happy. First of all, I'm happy for my party, NUP, for giving platform always to such people, to always come and express themselves in front of those who have the might to see whether they can do what they can do as leaders. The Honorable Segirinya, the one who is going to be replaced in Kawempe North, had the same characters as the Honorable Luwemba Muhammad, because he wasn't very educated, but he was very great in character. He was very submissive to the party. He wanted these people, the same qualities are with Muhammad Luwemba Luswa. I spent 2 years in prison with the Honorable Segirinya. We always, each day running, we thought we were going to die because of the persecution we went through and the hardness to life. We came sick to death while in prison. But always, what Honorable Segirinya was telling me while in prison, that you see, there are some people, even when I'm sick, even when I'm incarcerated, they are out there continuing campaigns. Just after even 2 months of my term, they are saying that I should leave and go for them to come. So people started campaigning for his position way back, even before he was in prison, even after when he was in prison. So he said that such people are the ones who are wishing me death. They are the ones who are wishing me bad. They are the ones who are wishing me this persecution I am in. So, my honorable brother, if I die today and I'm first, you tell my people of Kawempe North that I have left for them Honorable Luwemba Luswa, by then Alex. Today Muhammad, to keep on my legacy ongoing, because he has my same vision, he has my same thoughts. We have been working this together. We have the same people we have brought to Kawempe under the guise of sponsorship and funding for developments in our community in Kawempe North. So, because he was my friend, I didn't want to betray him, even when he's dead. So that's why I wanted to move with the Honorable Luwemba Luswa. What my only appeal to my party is to consider the candidature of Honorable Luwemba Luswa Muhammad, because you see, Honorable Segirinya was left with the 1.5 years of service in his current term to go back to the next election. So I pray to God and our party leaders, the electoral commission of our party, that please, you consider that 1.5 years left for Honorable Segirinya, which was given to him by the community of Kawempe North and his people, to be driven forward by Honorable Luwemba Muhammad. Ya lwaki nasalewo okuba nti Muhammad Luwemba nebaza nnyo ekibiina kyaffe ekya NUP okuba nti kiwadde omukisa abantu nga Muhammad Luwemba Luswa okujja beyanjule mu kibiina basaba obuweereza naddala ku mitendera gw'omubaka gwa Parliament. Twamala ebbanga lya myaka 2 mu komera ne muganda wange Honorable Segirinya. Nze kennyini nina bye nafa mubuulidde singa nali musoose okufa, kubanga ebyatukolebwako byali bingi nnyo. Twalwalanga ne tukomawo mu kufa ne tumala ne tudda engulu nga tuli mu makomera mwabiwuliranga. Naye ekyasinganga okumunyiiza Honorable Segirinya nti abantu bangi nnyo n'abamu ku beesimbyewo olwaleero mu kifo kya Honorable Segirinya yabeeranga mukomera abona kulaba Nakawempe olw'ebisange lwamugwetekebwako, n'alwala n'atuuka n'akomawo, naye abantu bagendanga eno mu maaso nga bakuba kampeyini okutwala ekifo kye nga bamukonjera ebigambo ebiyitirivu ate ng'ali mukomera. Naye n'agamba nti mu mbeera eyo bwe mbanga nfudde Honorable Ssewannyana tonkolanga bubi bwe mba nkusoose, kubanga nange nabyo namugamba singa mba mukoze eki musoose. N'aŋŋamba waliwo omwana oyo gwe bayita Luwemba Luswa Alex, ebiseera ebyo kati yafuuka Muhammad. Omwana oyo tubayo tulina ebirooto bifaanagana, tutambudde embaga b'obuyambi fembi era abamanyi bulungi. Buli kyonna ekyange kyentambuza era okiraba, n'eddwaliro likyagenda maaso yaliddukanya, segbox ekyagenda maaso yagiddukanya, wadde nga ndi mukomera. Kitegeeza asobola bulungi nnyo okutambulira mu mukululo gwange. Waakiri ku kisanja kyange kino kye bampa bannakawempe. N'olw'ensonga eyo nsaba abakulembeze mu kibiina kyaffe ti ensonga eyo yeeyo lwaki ndi wano olwaleero, era nsaba mugiteeke mu consideration tulabe nti tusobola okutambuza ebirooto bya Honorable Muhammad Segirinya bigende mu maaso, naye nga n'ekisingira ddala okubeera ekikulu mu bintu byonna olunaku olwaleero, era kyendowooza nti kikulu
Honorable Segirinya Kawempe North yamuwa emyaka 5 wafiiridde nga kubulako omwaka gumu n'ekitundu okumalako ekisanja kye kino. Ndowooza nti kiba kya bwenkanya okumwongera ekisanja kino ne kiggwako ne ttiimu ye gy'atambula nayo naddala ng'ayita muntu yennyini gwe yatugamba okusobola okudda mu bigere bye okumalako omwaka gumu n'ekitundu. Then ebirala eby'ekisanja ekiddako tujja kusinziira kyakoze mu kaseera akatini kano oba n'okusinziira ku mbeera enaabeerawo okusobola okulonda omuntu omulala. Naye ku kino tubasaba musobole okumuwagira omwana ono. Kusaba contact z'obutuwa ziba zibeerako obudde bwonna sobola okuwuliziganya obulungi naawe weetulire. Kyolina okubeera assured of nti wajja kubaawo obwenkanya n'obulambulukufu mu nsonga eno. Kati wasigadde eddakiika 32 tuggalewo. Bw'aba nga waliyo candidate yenna omulala mu Kawempe North constituency ayagala okuvuganya ku tikiti ya National Unity Platform, tumusaba nti kino kyekiseera okuba nga asigaziza eddakiika 32 aleete empapula ze. Twabawa obudde bungi okuva wiiki ewedde tuggalawo ku ssaawa 6 gwennyini ogw'emisana kati akakiiko ebyokulonda kasobola okugenda mu process endala. Selection criteria mujja kuba mu ngero giwulira nga bwena abeetambula. Tujja kuŋŋunta tusengejje tulabe nti tufunira ddala candidate mwenna gwe tulowooza nti anaakwatira bendera, anaakwatira ekibiina bendera. Tujja kuba tubabuli ennamba tukyalinda zikone essaawa 6. Kati wekyaliyo eddakiika kati wabulayo 31. So tusobola kugamba nti kati tumaliriza. Naye twagala okwebaza mwenna sofa abaleese. Thank you so much. Ero kulya Sawulo Ziwa nga tukonfaminga nti otuukiriza all our requirements etwasaba okubeera nga ogenda ku mutendera oguddako. Congratulations. Ogenda kusigala wali obeere naffe olinde press conference tunaba tukubuulira ebinaddako. Olunaku lwajjo nga bwe twabategeezezza waliwo ekiwandiiko ekyabadde kibulako. Twadde tulina ekiwandiiko kye twafuna nga kibategeezaako obutegeeza nti certificate gyeri naye ng'eri mu process essaawa yonna bagenda kugikola ki kugituwa. Bakama baffe baaganye era ne batugamba batuwadde olunaku lumu olw'olwaleero otuuka essaawa 6. Ne tutuukira yunivasite netegeera obwetaavu bwaffe ate kyamukisa mulungi era nga Mukama bw'abeera certificate zaabadde ziwedde era ne batutegeeza ku makya tukeere tugikime era bwe tukoze ne tugireeta kubanga ffe tetuli balyake ate n'ekibiina kye tukkiririzaamu si kya balyake. N'olwekyo byonna bye twogera biba bya mazima n'obwenkanya era ndowooza bannayuganda ne bannakawempe twaliza wamu ensonga eno mugitegedde kubanga abaganda baffe abamu babadde batandise okwogera ebigambo ebitakwatagana neffe nga tumanyi kye tuli kubanga ffe tuliwo ku ddoboozi ly'abantu. N'ekyo tosobola kuba mu ddoboozi ly'abantu ate n'osalawo okulimba abantu bw'oyagala okuweereza. N'ekyo kinkoze bulungi nnyo era kya mukisa. Yesterday we had a certificate which we did add but it is good enough. We have got it today in the morning and we have presented it. So now we are duly nominated for that post of the
MP Kawempe North. But you feel disappointed that yesterday you had a huge procession, but today, of course, you couldn't pull them back? Yes, yesterday we had a huge population of people, but today we did not make it to come with them. But I think from here, we are going to get to them, and we tell them what we have brought, and we tell them that we are nominated already. Abantu be Kawempe tubasuubiza obukulembeze obw'omuntu asookerwako. Era ekyatuleeta mu kalulu kano kwe kulaba nti tufuna omuntu owaffe mu bavuganya. Nze ndiwo kulaba abantu be Kawempe. Era njagala abantu be Kawempe bandabire mu kifaananyi kyabwe. Tuzze kukola bya naggwano. Bingi babyogera neffe tuzze kukyusa Kawempe. N'olwekyo bwe banaabanga bakkiriza ng'ekibiina kyaffe bwe kigamba nti maanyi g'abantu. Era nga tumanyi bakkiriza dda kuba yonna gye tubadde tuyita badde bagamba nti gwe waffe. N'olwekyo Kawempe mugenda giraba ng'eri ku ntikko. Essaawa yonna mugenda kulaba Kawempe eringa amata. Kulonda obuchayi busuka kakizwa nakubyekana kayimba kabasomesi eggwanga lyonna lyenyamidde bagambe yalinga demokulase bamubuluka kati yafukana